kyolifa tuwerabiko. What is it that you cannot forget in your life? Era ani oyo eyakikutuusaako. Who is that one that made you go through that? Bangamba mujja wajjajja wange. Your testimony. Obujulizi bwo. Nsumba mukama yebazibwe. Amen. Nsoko kwebaza mukama. Najja wano nga nkaaba abasinga mumanyi nga ndi mulwadde nga ngongobadde nga nvudde ne mu maka ng'omwami wange angobye nga ngambye oba ogenda genda naye yasobola okunkima n'anneetondera ne mmusonyiwa era n'ettooke nalireeta musumba njagala mukama akusasulemu ky'osinga okwagala ekitiibwa n'ettendo nkiddiza mukama. Ero mami wange mulese musumba. Esanyulie inkavya. She's happy because of the tears. Yo. Is he down? Esanyulie inkavya musumba. She has tears of joy. Why are you crying? Ekali musoke mupe basa ya. Okay, get me the envelope. Amulioke musinde lavu ya. Then you try the basa ndi mungalo. When the envelope is in my hands. Ah. Yes. Hey. Wanji emitwala 300,000. Glory to Jesus. Makubire ngale zama. Clap hands for them. Kanziteke wano. Let me put it here. Temuzikwata ko. Don't tamper with a man there. Okay? Temontabula. Don't even bring case me. Kakati njagala musindera avu yamwe. Now show us your love. Chiche chikabya. What's making you shed tears right now? Musumba ekinkabya okimanyi. Ekintu ekisinga okunkabya essaawa eno. Okulaba nti najja wano nga bansitula busituzi naye kati ntambula. Kati otambula. Ekintu ekyo nkyebaliza Katonda era mbadde nsaba omwami wange ono akwetondere bw'amala okwetondera ninayo ensonga zange endala ssatu zokka ndeka abalala nabo bawe obujulizi. Niyo nga neetonderako ki yali akoze eki nze mbulya kye yali akoze. Tell me what he had done. Neda yabaki eyogerera musumba sajja muleke wama olina kyogamba. Do you have something gentlemen? Musumba mukama yebazibwe. Amina. Nze nakulabanga ku TV. Yes, njikwata ABS. Yes. Hata kukiriza kwange kwali kutononga mpakanya. Na ye nzikiriza nti chokola ochikakasa ato chikola kulinya lya Katonda. Kubira Yesu engalo. Ekisoka musumba ze ne musajja musiramu. Basasira okuchogera wano nebaza Katonda asobodde okundeeta wano. Ngoli wano ngoli muslim teke mkono kwa. When you hear and a Muslim raise up your hand, are you seeing their friends? Obalali. Are you seeing them? Kuba kuno sugu ya mulundi okusose kuno mulundi gwa kuberinga nzija wano. Na ye netondere church eno olwebiziwe byangu wako nsaba kusonyiibwa. Wama wasonyiidwa dda. You have already been forgiven. Nze nakusonyiye. I have already forgiven you. Sure. Katinga nyinza obutamusonyiwa. How can I not forget you, forgive you? Buriaze wano bali onjogerako bubi wewe appear here in the azirongas ntio zewan zewa makusonyiye. I've forgiven you. Wanji say what musumba ne anzizo kumusonyiwa omwami wange nyine nga nyizo buta musonyiwa. How can you forgive that saja line doboze donji bweditio a man with a decent voice like that. Naye kyembadde nsaba musumba mukama addemu atukolere mu maka gaffe musumba. Nina ennyumba yange gye ntunda njagala enfuna abaguzi mukama aleete abaguzi. Eriruddawa isingiro ze muwala wo weisingiro musumba weisingiro akutawanya ku simu otawanyanzi naye ne sikusa mu blacklist tonkowanga nakyo nkyebaliza Katonda. Ensonga eyokubiri ya bulwadde okugulu kuno okunsanyalala musumba sikola ndi waka. Kati mulina abaana bameka n'omwami? How many children do you have? Tulina abaana babiri. Kati embaga yadde
Embaga msumba. Embaga tubadde tusaba era Katonda jaji tukolera naye te tulina mulimu twagala mulimu. Mugene mukama basumulule makao. Go and the Lord sets you free in your homes. God bless you. Mukama wenyu mukisa. Chicho lifatuwera bitu. What is it that you cannot forget in your life? Baza mukama najawanu kusaba naye ni manyanto mukazi wanyu tasobola kukiriza kujeno. Naye jinsi mira mukama kurugo kutano ruwase wiki ewedde yari wani umukazi ya jia wani kati wena tani kujeno sobala kule mirugwa sende za kujeno kusaba kati ne bank account number ya banka ya njibari bajigara kurugo kusatu bamanza ujigura kati ekora kati jenga kugamba msumba eguro na genze chikagati ku company ya SBI ingateka wemba plaza nga ambasaba umurimo umusajja baba abadawa andika nangamba eza senior forces race ni mugamba na ye nze nsaba murumo gwa kuvuga moro evuga ekivuga moro kani nze permit injerese ateba dene na bridge mbade mbina nangamba ze kangwani kiroko P6 ni mugamba kasangenda wa msumba gwe wandika ko P6 kasemwe kasanze manyo kuvuga Chinsaba msumba kwa mpombrimu. Gena mkama chitukirize muri ya Yesu. Go and the Lord make it pass in Jesus' name. Buri ali wano yenna. Whoever is here, bao ngatakiriza kujana awe wano. And your husband doesn't accept. Oba mchala ngatakiriza kujana wano. Your wife doesn't accept. Katonda agenda kole chamage. The Lord is going to perform a miracle. Agenda mugonzo mutima gwe. Gonna something is her. Mujenga babiri wano. And come to of you. Muri ya Yesu. In mighty name Jesus. Chicho lifatuwera bitu. What is it that you cannot forget in your life? Ya gange mpitibwa Suna Lawrence nga viri delia ntonde musumba nzo kuwero obujulize mpete eno najja wano mwezi ogwokuna ekyamazima nga nkaaba kuba nali safaringa nyo by that time nali nakamaliriza emisomo gyange nefuna omukyala awo nempasa in fact kandi tufunamu obutakkaanya netwawukana business yange neyesiba nembonabona nnyo to the extent towards ogw'omusanvu awo mba nkyali awo nenfuna ebizibu nenkuba emmotoka y'omugagga ekigooyo n'obusente bwe nalina musumba bunene bugwawo n'olwokuba nti nalina chansi nga nina TV mu nju yange nga mbeera nkulaba nnyo ku ABS lumu mukama nanyamba nenzija netuuka wano nansobozesa nenfuna sente nenfuna empete eno nemusumba nakajjana emirundi mingi nga nkyusa empete eno lwali olwo nenfuna omugagga nanyunga ku bizinensi yali atunda sidi muduka kati ntunda sola na TV na ufa business nekulakulana ekitagambika musumba nesikoma kweru mba ntuka muguno omwezi ogw'omunaana gwe nafuniramu ekizibu eky'omwaka ogweddewe nakubira emmotoka ekigo mukama nangulumulamu nange nampa pulime yange era musumba naguze pulimo kati nevuga wabula ekisinga okunewunyisa nti nabeeranga ku TV obanga nyono mukyaki ng'obeera ogamba nti buli muntu yennajja wano ogenda kwevuga naye ngamba omusajja kyayogera kakitegeera naye musumba ekyamazima kisobokera ddala era kati buli muntu mbeera mbagamba musumba kyayogera oba Kampala ogenda kuwazimba oba olaba nange nevuga buli yeyatwala empeta oteekwa okwevuga oteekwa okugaggawala empeta erina okuyunga ku bugagga ate empeta y'omwezi ogw'ekkumi n'ebiri ennaku z'omwezi nga musanvu egenda kuba mpitirivu nnyo kikyo olifa tuwera bitnebaza mukama okunkolera saawa zino bye nnina nali nsula wa mukwano gwange nga nina embeera kale nyigiriza nga nze omuntu nentuuka essaawa neŋŋamba naye mukama lwaki siva mweno embeera njagala nange embeeko wensula njagala nange nesuze nkooye okunsuza naye pasita zaali ennaku z'omwezi ttaano ogw'omwezi ogw'omwenda nali nina sente nga zakupangisa nyumba nga ŋŋenda waako ekitundu sente mu nyumba twalimu abantu aba babiri ne pasita sente zaabulirawo mu kaddakiika awo ne zibulira awo we saategeera nti oba zibulidde wano oba wajjali emitwalo 11 mu 75 nekye neebaliza mukama enkeera eyampeezo sente okupangisa ennyumba we namuyitiramu ye yali amanyi nti mulimba nti mufero banjagala mukuula ne mugamba sente zaabuze
Nene baza mukama nti namala nempangisa ennyumba era nepangisiza. Wepangisiriza. Ye chechitibwa netendo nchimudiza kyensaba pastor kintu eki. Mfuno omulimu business zange ziri bwezi. Genda Yesu akole ebisigadde byonna. Go and Jesus do the rest. Musumba mukama mulungi. Mulungi. Oh. Yeah. Musumba nino bujuizi bwa mirundi esatu. Na ye nkusaba onzikirize nyimbe ya kayimba kandi ku mutima. Yimba. Musumba kuluna kulu kanso ko bujulizi. Ikale buwe. Kuluna kuluwe watume ekitabo. Najja nkaba nga maze mu bufumbe emyaka 9 sirina mwana. Are you sure? Musumba mwana wuno. Ati munange kanfana. Kanda ge bulungi. Show me. Mwana wuno. Akana kafana nyiji kabanna. Musumba nasabanga mukama. Eh. Nzalo mwana afana na ba wange. Otyo. Naye musumba nazaala omwana buli omu agamba akaana kalungi akaana kalina amaaso ga kitaawe waako banaye musumba nafuna omwana musumba nakaba musumba oba waka n'obuuza omukyala atudde awo nakaba amazzi g'emyaka 9 nina omwana muwala mulenzi muwala eyi tukatituzaako na mulenzi ya Priska Nantongo ya Priska Nantongo ye musumba ate omwana yafananye kitaawe musumba ndaba nkulaba sitanga kawo nendowoza nti aniye yandogane yakola kino nemekuzaala naye ngende waffe sanga senga wanga ngamba kitufu wazaala kanda kitufu yazaala laba yayonza musumba n'olwalero nebuza lwaki akyogera akyewuunya katonda agenda kubone kulaga obubonero bw'omulabewo. The Lord is going to show the signs of your enemy. Wanji say what musumba bujulizo obulala hey. Onoso nyanyini bo obali jadyo bwewera yamanyi naleta wano omukyala ngatalaba musumba omukyala kati alaba twasula wano abajukira abajukira omukyala nga musiraamu nemuleta nayo omukyala nga awola ng'ensolo musumba omukyala yawona alaba amaaso. Kati lwaki takoma ono atuwa bujulizi? Musumba yo nasengukayo. Wasengukayo. Nasengukayo. Embeera yantwala. Naye kimanyi mukama ajja kunyimusa nja kuddawo. Kakati akaana. How about the child? Akaana. The child. Akaana. Kati omwami agamba ki? Oh. Eh? Musumba musanyufu. Naye yadde musanyufu tansinga. Kuba musumba nze ntuni omwana ange nekaba n'amaziga n'engamba ono ye birungi. Musumba kankubuye nagende na chifuma nesa ngomuwala ne mugamu nange musumba yigayansa nezalo omwana omanyiche ya ngamba oyo omwana blessing nange nsabira wayiga nasanyuka musumba omwana nge bamuwadde amanya aga buli kika buli ajja muwalirye ne musumba nfesanyu webale kitange nja kujja nebaze mu butongole neyanziza musumba nzikiza nyimba akayimba kekusabye mve wano ne ngamba densha ya galabi ya mwana kantu nuri zenkalabe rusi direct the child to me and I see say wanange kalabi kafana nye chita wako amaso kange kalunji ati kalunji so cute kalina akanyindo kalinga kechitusi a cute nose chuke na mulo mugenti nayo musajjo ya jubisa turn the neighbor and say this man aha kale yimba musumba wanoza natambula bimeka natambula wa dayiro bwembera nga najja wano omwana kitawe womwana alina okujja wano kadwa kitajja ayagata yagala lwa kitajja ayagala tayaga musumba kanyimba kayimba balaba w'obujulizi yimba kwaya nsabe nyambeko kagenda katonda yebale yebale nyo katonda yebale yebale jakumwebazanga emirembe jono jakumwebazanga omutegeza katonda yebale yebale nyo sando ya kuzala yakumwebazanga emirembe jona yakumwebazanga omutegeza omwana kwenina kusikuno ali kuwali ayi mukama kwamu pandi kwebazanja omwana kwenina kusikuno ali kuwali ayi mukama kwamu pandi kwebazanja sande ya nina kusikuno lili kuwali ayi mukama kwamu pandi kwebazanja sande ya nina
I mukama gwami pandi gwe Katonda wa Nkugambye bwe nazaala ne mbako mukwano gwange nakubira essimu n'adduka emisana n'amugamba Fina azadde omwana wa buwala watugamba azaala nkoko talizaala mwana musumba nazaala omwana mukama munene mukama mulungi mukama wakitiibwa musumba abagambo ba oli muzimu yakunyumiza ati nyumiza waliwo abangamba eh abo oyo olubuto olubeera nga yalujja wayiga oyo mwana olumuzaala addaye wayiga musumba omwana wange ensula naye glory nsula muyonsa simu situkangako na kiro okulaba nti ambuze kazeye wayiga ate musumba bwogere bwogere mukubira ngale genda azaale buli mwaka zaala buli mwaka zaala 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 glory to Jesus wanji nsabira nsabirafu n'omulimu nkolerere omwana wange abe bulungi mulabirire bulungi emirembe gyonna kiwedde it's enough kicho lifatuwera bito what is it that you cannot forget in your life banze najja wano ng'erinnyo linnuma limaze omwezi mulamba nga nze nanzimbye amatama kino kivudde kuno ne kikonama kuno olulimi lwavunda naye okuva we najja wano n'onsabira teryaddamu kunnuma nze nanatoolokoka kati naddawo kati waddawo kati kiki ky'obulako kiki ky'obulako mpozi kyembulako nina ekintu kintuga kimaze emyaka esatu ekyo kakiddeekyo kyabo ate ekirala ki musumba n'ekirala mbadde nsaba otusabireko nze ne sisita wange tuyina essomero naye essomero liganye okutuula mukama kaleeta abaana likulaakulane mu linnya lya yesu ekirala ki musumba buli kati ekisinga okunnuma buli watufuna ekifo ekituufu ekyessomero kyo kiwedde ekyo mukama agenda kikola ekirala ki balandiroads ssente bazituddiza ne bagamba nti essomero tebalyagala ekyessomero kyawedde dda obadde ki ekyo kireke mukama agenda kitereza mugenda kufuna sente mukuleeta kaye eryammwe muzimbe ate essomero likulaakulane ekyo kiwedde ekirala ki musumba njagala kunsabirako nali muntu munene naye obulwadde bumazeewo oyagala gejja nga ndaba omala kyuka ndabe at least figure kweri now there is the figure I can see njagala figure yange je nalina mukusoka yali ekomawa nali munene wenti nga nina amahip ndagira ng'abaana bagwirana kale njagala mukama akuwa obunene akugejjese ofune amahibu mu linnya lya yesu ekirala ki musumba ekyakyenjagala nsaba otusabireko mu famire zaffe abasajja betufuna baavu
Gwalina mwavu. Do you, wanji? Wanwo gwalina nenga mwavu. Do you have someone who is black? Hey, omusajja mwavu. Dairo. Swear. Yeah. Kati na ubeda wenjagala. At least, kati. That's what I wanted. Orina omusajja obatolina. Do you have a husband or not? Mfumba. Kati obeda orinda chokusaba omusajja. Now what are you waiting to beg for a man? Ninza bakazi munsobe. Mwogera birala. You speak and mwogera birala. And talk about irrelevant. Nemule mwo kusokira ku kintu. Fail to spare on the main precious thing. Ekintu ekyo obugagga nyo. Something of wealth. Bobango sabosa osokanga musajja. Whenever you're presenting a prayer, first talk about the man. Naye bwosoke dembya masomero. But then you talk about simanya ate mate balandiro oti. Mate simanyi sina hipo. Naye mwa musajja tumwogera ko. Leaving apart the husband. Ngate tumulina. When you're missing him. Eyo gold. That's the golden thing. Abakazi je muri eyo. Are you there, ladies? God bless you. Kama kwenye umukisa. Gena mkama kwa msajyo mkata. Go and the man give you the man who is rich. Chicho lifatuwe rabito. What is it that you cannot forget in your life? Elani oyu eya chikutusako. Who is that one that made you go through that? Banga amba muja wajaja wange. Tosubwa programu yo. Chicho lifatuwe rabito. Wanuku ABS television. Okuba kumande. Paka kukusatu. Sawanya ezechiro. Ezechiro.